bannankyukakyuka bambi twafiiriddwa muganda waffe omuwala ono oba omukyala ono. Breaking news olunaku olwaleero amawulire mabigoka kitalo nnyo ekituuse ku munnankyukakyuka amanyikiddwa nga Cissy. Ensonga lwaki yafudde details mbikuletedde mu maaso awo, lwaki yafudde ng'azaala birina mu maaso awo nga bwe nkola fano kwanda boyugi ka video mbadde nsaba mu kampele ka like kabenga kaso tambula katukere omuntu yenna eyandagadde kumanya kweno information naddala abaana ba tiimu Nope National Unity Platform musana kumanya zino ensonga sibi nnyo nategeddeko tino gye muli yonna aba tiimu Kyagulanyi temuli basanyufu oba muli mu mbeera embi sawa zino lwa mukwano gwammwe eyafudde ka video making sure ntino ka sharinga katukere omuntu yenna eyandagadde kumanya kweno information go natana subscribinga wegatte ku mukutu gwaffe guno ogwa Wonderboy UG hajimiti walinyo okolombere edduwa gowe nanga olina ebizibu namba eriawe sembe 1515 mu boxing kwa WhatsApp ajja kubanga akolombere edduwa oberenga oyita mu Christmas bulungi nnyo kale katweyongereyo na mawulire gaffe agalero omwana Cissy ono mwana abadde ku TikTok wamanyi nnyo nga wokiwulira be bana abaana bogamba nti no Bobi Wine mujjukira bulungi kino saga ya Alien Skin we yatuukawo wali ku social media ono mwana yateekawo omutima gwe nateekayo wanga mugeze ku channel ye bagita Cissy Powers Cissy wa Yvonne Powers something like that odelabira ddala nti ono mwana bambi yateekayo omutima gwe yali lubuto koza muki twategereseddwa batugambye tino yafudde nga azaala kitegeeza ntino yali lubuto okulwana n'abasajja ba Fangon Unity Platform nga balwanisa timu Bobi angakozesa ebigambo ku social medias musobola ogenda ne ku channel ye bambi ne mubalaba bambi yasobola okuba kale nze nganze Wonderboy UG nyinza ogamba she's one of the freedom fighters in Uganda yasobola okubanga ayimirira Kyagulanyi n'alwana era nga mbadde nsaba nti obanga ba Fangon Unity aba National Unity Platform ba foot soldiers bambi n'omwana tumuwanise era nga tetunategeera oba cause Queen J awogedde nawulideko ku Queen J ng'abyogerako Queen J mumumanyi one of the best foot soldiers between Nope abali abroad oyo mwala gwe nalaba asobola ogenda abroad webanga wali alinga Sami yadde ye yaliya naye nga ono ye omuntu asobola ogenda e Bulaya n'akomawo just lwa nsonga z'abaana ba Nope. She's one of the most humble and respected foot soldiers mu Uganda between abakyala bambi yasobodde kubayo nagamba kino tunategeera obanga omwana we gwe yabadde azaala naye yafudde naye nga kitwategeddeko omukyala ye yafudde era nga Wonderboy UG tusendinga condolences zaffe eri family ya Cissy tugamba nti no may her soul rest in eternal peace era nga wali yonna Katonda abirenga mukuuma nawe kumanyi Katonda teri amanyi obudde bwe bagenda okola ki okuva mu buno obulamu bw'ensi eno omwana bambi anze kyamunsanyusizaako ntino she's very kale y'omuntu bw'ogosa ogamba ntino gwe ugosa okwesiga asobola okubanga alwana lutalo lwa Kyagulanyi ku social media ku Facebook TikTok ng'abafangoni ng'abantu tusobodde kubanga nga tumusendingira condolences zaffe ez'amaanyi nnyo naye nga yafudde Mulago n'ensonga lwaki yafudde ndowooza just eddwaliro zaffe mu Uganda amalwaliro gaffe era yafudde na mu ddwaliro ey'amaanyi mu America kiba kizibu nnyo okubeera nga ofa leba mma ntegeeza nti n'okufa nga ozaala kitegeera ekintu ekyo kiba kibi nnyo it's very shaming nti n'omuntu afudde ng'azaala ofudde ng'oteeka bulamu bulala onsi it's very bad bwizeze ensonga lwaki Bobi Wine ayagala okujja mu ntebe eno okisegeera si nnyo mu politics but I believe that everyone has a right okisegeera buli omu asaana kubeera ng'awulirizibwa okisegeera buli omu asaana okusomera ku bwereere buli omu asaana okugenda mu ddwaliro n'afuna eddagala lya bwereere that's what I believe in okisegeera ekintu ekyo Wonderboy UG aisandu ngenda kuba musobola kuplayingira kano akavidiyo ka Queen J okawulire bulungi nnyo obanga oli mugezi n'ofunamu ekyokuyiga well and good obanga tewali kyofunyeemu that's also okay. Wonderboy UG I sign out. Kitalo nnyo nnyini ddala it's a black week naddala eriffe bannankyukakyuka bambi twafiiriddwa muganda waffe omuwala ono oba omukyala ono abadde ayitibwa Cissy Babirye era ng'abadde akozesa linnya lya Cissy Powers wa Bobi ng'abadde mu ttiimu Kyagulanyi bambi yafudde olunaku olw'eggulo
ng'ali mu lutalo lw'abakyala yafudde azaala mu ddwaliro ekkulu erya Uganda e Mulago. Sinnategeera oba omwana yalamye era omwana bw'aba yalamye taata we abadde mu bulamu bw'omwana ono ng'agenda kwongerayo obuvunaanyizibwa, ekyo kyo sinnakitegeera naye nga bambi tusaba omwoyo gwa Cissy Omukama agulamuze kisa.